بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا. سورة الصافات. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah subhanahu wa ta'ala yagamba wasaffaati saffa, ndayidde malayika ezisimba ennyiriri entereevu olusimba. Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatubulira mu hadisi alladhi rawahu Muslim annahu sallallahu alaihi wasallam qala, nabbi yagamba fuddilna ala nnasi bi thalathin, Allah yatuwa enkizo ku bantu abalala yambika bisatu, nga mulimu ekigamba nti ju'ilati sufufuna ka sufufil malaika, ju'ilati zaafuulibwa sufufuna ennyiriri zaffe ze tusimba mu swala kasufufi lmalaika, ziringa ennyiriri z'abamalayika. Eyo nkizo teyaweebwa madiini malala gonna okuggyako ebyaffe. Era mu hadisi eyokubiri alladhi rawahu Muslimu aidan qal, yagamba nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala abange tasufuna kama tasufu lmalaikata inda rabbihim, abange temwagala kusimba layini zammwe zibeere ntereevu nga bamalayika bwe bakikolewa Allah waabwe. Kulna ne tumugamba ya Rasulallah, وكيف تصف الملائكة عند ربهم، فملائكة بسيمba batya layini zaabwe nga bali wa Allah. Qala, n'agamba yatimuuna sufuufa almutaqaddima, nti basooka ne bajjuza layini eziri ku mwanjo, wayatarasuuna fi saff, ne babeera nga basimbye layini ezikwataganye nga tezirimu miwaatwa. Kati Allah subhanahu wa ta'ala atubuulira nti ebikolebwa mu ggulu era bye bimu bye bikolebwa mu nsi. N'agamba nti wasaffaati saffa, ndayidde malayika ezisimba layini olusimba kubanga layini zaazo ziba ntereevu. Fazzajiraati zajra, ndayidde malayika ezisindika ebire ne zibisukuma nga zibisaasaanya olw'okutuwa enkuba olusindika. Fattaliyaati dhikra, nendayira ebibinja by'abantu ebikuŋŋaana mu bifo eby'enjawulo nga biri mu kusoma Qur'ani nga byagala okutegeera Allah kikyagamba. Inna ilahakum lawahid, inna ilahakum lawahidun, mazima ensonga endayiza kwe kubategeeza nti omusinzibwa wammwe mwenna ali omu. رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. رب السماوات والأرض y'omulezi w'eggulu zonna n'ensi, wama bainahuma n'ebiri wakati w'eggulu n'ensi, wa rabbul mashariq, era Allah nannyini buvanjuba na bugwanjuba. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب. Inna mazima ffe zayyanna samaa adduniya, twawunda eggulu lino lye mulaba erisemberedde ensi yammwe, biziinatin lkawakibi, n'okuwundibwa kw'emmunyeenye ezo ze mulaba nga Allah subhanahu wa ta'ala alitonyeetonye. وحفظا من كل شيطان مارد. وحفظا, Allah subhanahu wa ta'ala eggulu eryo yaliteekako obukuumi, min kulli shaitanin maridin, mu buli kika kya sitaani yenna kyewaggula ayagala okulinnya abeere ng'awuliriza pulogulaamu y'eggulu bw'etambula. Allah yateeka ku ggulu eryo obukuumi ng'eriyo zimalayika ezikanyuugirira ebitawuliro by'omuliro ku shayatin ezaagala okuwalampa okugenda mu ggulu zibeere nga zifunayo information. La yastama'una ila al-mala'i al-a'la wa yuqdhafuna min kulli janib. La yastama'una ila al-mala'i al-a'la, ezisobola n'akatono okugenda kuwuliriza eri eyo Allah subhanahu wa ta'ala by'abapulaninga ne bamalayika be mu bwengula waggulu mu ggulu. Wa yuqdhafuna min kulli janibin, bakanyuugirirwa zibbomu z'ebikompola mu buli sayidi, mu buli sayidi yonna gye zaagala okuyita zisanga eggulu kkumi nga bamalayika abali buli ndaala. Duhuran wa lahum adhabun wasib. Duhuran, nga babasindiikiriza buli kaseera lunye, bamalayika basindiikiriza sisitaani ezaagala okuwalampa mu ggulu, bazisindiikiriza buli ntakera n'agakompola ag'ebitawuliro by'omuliro. Walahum adhabun wasibin, era bafuna ebibonerezo eby'olugenderezo eby'olubeerera. إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. Illa okuggyako mpozzi man khafifa alkhaffata, oyo aba asobodde okunyakulayo kanyakudde. Saani esobola okubeera ng'esobola okunyakulayo ekigambo mu bigambo byonna kyeba ewulidde. Fa atbaahu, naye era egenda ewereekezebwa shihabun, ogutawuliro gw'omuliro thaqibban, okulabika nti guba gutuntumuka nnyo. Ebiseera ebisinga obungi shayatiini zibeera zikitegeera bulungi nti lwakubeera nampaka kuwagaanya kugenda kuwuliriza biki bigenda mu ggulu, naye era ziba zikikakasa nti obudde bwonna zigwa ku kyokya. Eyo eba esobodde okubeera ng'enyakulayo ekigambo kyenyakudde edduka nakyo, naye ate nayo tebagirekerera awo, bagiwereekereza ekikompola ekigenda nga kituntumuka eddiro. فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب. Fastaftihim, twagala otubuulize abantu abo abaganya okukkiriza abawakanya nti okuzuukira tekuliiyo, batubuulize ahum ashaddu khalqan, balaba nga be bagumu ennyo okutonda okuzzaawo, amman khalaqna, oba ffe ebyo bye twatonda bye tulaba ng'ebinene ng'eggulu n'ensi bye ebirabika ng'ebirabika nti bizibu bya kutonda, wamu n'okuba nti twabitonda ate nga tetwabifunamu bukoowu. Byawulira oyo awakanya okuzuukira nti okutondebwako okumuzzaawo tuyinza okukufunamu obuzibu. Inna mazima ffe khalaqnahum, twatonda abantu abo abeeyita abazibu okuzzaawo, okumanya tusobola okubazzaawo, min tiinin lazib, twabatonda mu ttaka erirabika nti lyali liseerera nga liringa bw'olaba ebbumba essambe. Bal ajibta wa yaskharuun, bal ekyo kyokka ajibta, oyinza okwewuunya olw'abantu okugaana okukkiriza okubazzaawo nti kisoboka. Wayaskharuun, era oyinza okubeera nga weewuunya okubeera nti abantu babbinkidde mu kubeera nga buli ky'osomesa bakigerega. Wa idha dhukkiru, bwe babeera nga babuuliddwako nti mwabyenywerezza ku ddiini ya Allah, la yadhkuruun, abantu abo tebawulira era tebasobola kubeera nga beddako. Bw'obeera ng'obabuuliridde balalambala ne balemera ku kyabwe, ne balemerayo ne batasobola kubeera nga bakyusa. La yadhkuruun, tebasobola kubeera nga beebuulirira. Oba omala biseera omala bya mbulago okubeera nti omenyeka nabo babuulirire babeere nga bakyusa. La yadhkuruun, abatasobola kubeera nti beddako. وإذا رأوا آية يستسخرون, wa idha ra'aw ayatan, bwe babeera balabye etteeka lyonna ly'oba obasomedde mu Qur'an, oba ekyamagero kyonna ky'oba obaleetedde nga bwe wabaleetera Qur'an, awamu n'okuba nti tomanyi kuwandiika wadde okusoma, naye nga byolese biremesa oyo eyeeyita amanyi okuwandiika, biremesa oyo eyeeyita amanyi okusoma, naye singa oba okibaleetedde nga bw'okirese mu kifo ky'okukikkiriza ate tugenza okwesanga yastaskhiruun, bali mu kukiyerega. وقالوا إن هذا إلا سحر مبين, waqaalu, ne bagamba batya batuuse okuvaamu ebigambo ebiringa bino, in haadha, teri eno Qur'ani gye batuleetedde illa okuggyako sihirun, ffe tulabira ddala nga ddogo mubiini ery'olwatu. Lwaki? Kubanga beewuunya okubagamba okuzuukira era ne bagamba bwe bati, أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون. Aidha mitina, bwe tuliba tufudde ng'abantu bwe tulaba bafa ne tubaziika, wa kunna turaban, ne tufuukira ddala ettaka, ng'ettaka litulidde emibiri gyaffe gimaze okusebbuuka, wa idhaman, n'amagumba gaffe gamaze okufuukira ddala olusenyente, ng'ettaka limaze okugagaaya gaweddewo. Muhammadi ayinza okutugamba mu Qur'ani ye nga bw'asomye nti tujja kuzuukira, naffe era tumubuuza nti a inna lamabuuthun, atumatiza nti tusobola okuddawo ne tuzuukizibwa. Mu bwongo kijja omuntu bwe bakikubuulira oyinza okukitegeera. Awa aabaa'una al-awwaluun, aa awa aabaa'una al-awwaluun, oba bakadde baffe abaafa edda asobola otumatiza nti obudde bwonna baligenda kuzuukizibwa. Qul na'am wa antum dakhiruun, Allah amugamba nti kul, bagambe na'am, ye kijja kusoboka, wa antum, nammwe kennyini abakyebuuza mujja kuzuukira, dakhiruun, nga muli abanyoomoofu abaawansi olw'okubeera nti mulina nteekateeka gye mwetegekera nga mukyali ku bulamu bwa nsi. فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون. Fainama hiya zajaratun wahida, mazima ekyo ekibamazeeko akeewuunyisa. Fainama, mazima essaawa eyo ey'okuzuukira ebalemye okutegeera. Hiya zajaratun wahidatun, lugenda okuba oluboggola lumu lwokka. Waidha hum yanzurun, baligenda okwesanga nga mu ntaana zaabwe bavuddeyo bali kungulu bamuka. وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين. Waqaalu, bagenda kugamba ya wailana, nga zitusanze bannange woowe. Haatha yaumu ddiini, lwe luno nno olunaku olw'okuzuukira lwe bagenda okusasulira amabanja. Eyakola ebirungi bamuwe ebirungi, eyeeyisa obubi afuna ekimusaana. Naye ng'ekyomukisa omubi abaali baluwakanya baava ku nsi nga tebeetegese. هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون. Haatha yaumu lfasli, lwe luno olunaku olugenda okubaako okwawula wakati w'abaali ku butuufu n'obukyamu. Allazi kuntum bihi tukazibun, bwe mwalinga mulimbisa nga muli ku bulamu bw'ensi. احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من. Uhshuru alladhina zalamu, mutukuŋŋaanyiza abalyazaamaanyi. Allah agenda kulagira zimalayika zikuŋŋaanye abalyazaamaanyi babeere mu kifo kimu. Abalyazaamaanyi abagenda okubeera mu bantu Allah abakuŋŋaanye abateeke mu kifo kye kimu, babeere bonna nga bali mu kilaasi emu. Wa azwajahum, n'abo ababafaanana mu bwewagguzi ku mateeka ga Allah mu shayatiini abateeke ekirombe kye kimu. Wama kaanu yabuduuna, abagatte wamu n'ebyo bye baasinzanga bonna babeere mu gurupu y'emu. من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم. Ebyo bye baasinzanga min duuni llahi, ne baleka okusinza Allah subhanahu wa ta'ala. Oluvannyuma alagire bamalayika nti fahduhum, mubalage ekkubo, mubatwale ila sirati ljahim, mubalage ekkubo erinaabatuusa okugenda eri omuliro jahim. Allah agenda kulagira bamalayika oluvannyuma nga bamaze okukuŋŋaanya abantu, bamaze okukuŋŋaanya shayatiini ezo ze baasinzanga n'ebyo bye baasinzanga mu masanamu, agambye nti fahduhum, mubatwale ila sirati ljahim, mubalage ekkubo erinaabatuusa mu muliro jahim, kubanga baava ku bulamu bw'ensi nga tebeetegese. وقفوهم إنهم مسؤولون. Bwe bali batuusa ku sirata, Allah alyoke ate alagire nti waqifuuhum, musooke mubayimirizeemu awo katono. Innahum mas'uluun, kubanga baliko ebibuuzo ebigenda okubabuuzibwa. ما لكم لا تناصرون. Mu bibuuzo ebigenda okubabuuzibwa Allah agenda kubagamba ma lakum, mubadde ki olwaleero? La tanasarun, nga temusobola kubeera nti abamu mutaasa bannammwe, so nga ku nsi mwalinga mukakasa nti amajinni gasobola okutaasa abantu oba amasanamu nti galibawolereza mu maaso ga Allah. Mbeera kyebatuuseeko olwaleero nga situlabawo kubeeragana nti abamu basobola okubaako kye bayamba bannaabwe. بل هم اليوم مستسلمون. Bal, wabula, hum, bo, alyawuma, olwaleero, mustaslimuun, mustaslimuun, bawanise, bakkiriza nti bawanguddwa. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. Wa aqbala baduhum ala badin yatasaalun, bagenda kwolekera abamu bannaabwe nga waliwo okubuuziganya. Waliwo abamu ababuuza bannaabwe ebibuuzo ku lunaku olwo, naddala wakati w'abo abaali abagoberezi n'abo abaagobererwanga, abaagobererwanga abakulu b'amadiini, abakulu b'ebika, n'abo abazzukulu, n'abo abaali ng'endiga, bagenda kubeerako ebibuuzo bye beewuunaganya. قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين. Qaalu, bagenda kugamba nga babuuziganya, innakum kuntum ta'tunana anil yamin, bagenda kugamba bannaabwe bano abaali nga abakulu b'eddiini zino endiga nga bwe zigamba nti mwalinga mutujjira nga muva ku ddyo ne ku kkono, nga mutwetayirira tubeere nga tugaana okuba abasiraamu ne mutubuza. قالوا بل لم تكونوا مؤمنين. Qaalu, nabo babaddemu babagambe, bal, nedda, si bwe kityo bwe kyali. Lam takunu muminin, nammwe mwali temwagala kuba bakkiriza, kubanga twalinanga maanyi gabagaana kubeera nga mugenda mu busiraamu. وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين. Wama kaana lana alaikum min sultaanin, tetwalina kummwe maanyi gonna gabaziyiza kugenda kusoma ddiini gye mwagala, bal wabula mwagala twekwasa bwekwasa. Kuntum qauman taghin, mwali bantu ababuze. Olwaleero mugumiikirize obusungu bwa Allah, so si kutwekwasa nti ffe twalinga tubeera nga tubeezingirira nga tubeetayirira tubakolako kakuyege ekiro n'emisana nti nga tubagaana okukkiriza obusiraamu. Bameka abaayingira obusiraamu ne tutasobola kubeera nga tubagaana. فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون. فحق علينا قول ربنا, kyakakatadda era kimaze okubeera nga kitukakatako ekigambo kya Allah subhanahu wa ta'ala omulezi waffe. Ekigamba kitya? Inna ladhaiqun, ffe tugenda okukakombako, ffe tugenda okukafiiramu, ffe tugenda okukomba ku bibonerezo Allah bye yategekera abajeemu. Ekyo tekikyaliko okukubaganya birowoozo, kimaze okubeera nga kitukakatako. فأغويناكم إنا كنا غاوين. Fa-aghawainaakum, kale bwe tubeera nga twababuza si nsonga. Inna kunna ghaawin, naffe twali twabula dda, naffe twali twabuziba abaasookawo. Bwe tuba nga ffe twabuza mmwe temutunenya nnyo, kubanga inna kunna ghaawin, naffe twali twabula ne tuva ku mulamwa. Naffe twajjanga tusikira embeera eyo okuva ku bakadde baffe abaatubuza olubereberye, twabula nammwe ne mubula, naffe twabuzibwa bubuzibwa. فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون. فإنهم, mazima abantu abo, yawmaidin, ku lunaku olwo, fi ladabi, mu kibonerezo kya Allah subhanahu wa ta'ala kyagenda okubeera nga abateereddewo, mushtarikun, bagenda kubeera nga bakirimu kyenkanyi, abo abaagobererwa n'abo abaagoberera n'ebyo bye baasinzanga. Allah subhanahu wa ta'ala agambye ekibonerezo mugenda kisheyaringa bwenkanyi. إنا كذلك نفعل بالمجرمين. Inna, mazima ffe, kadhalika, bwekityo, nafaal bilmujrimin, bwe tukola eno ewaffe bonna abaava ku nsi nga beeyisizza mu ngeri y'obwonoonefu. Bonna aboonoonefu bwettu bwe tugenda okubakola. Allah subhanahu wa ta'ala bw'atyo bw'agenda okubagamba. إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون. Innahum, mazima abantu abo bemulaba abagenda okuyingira omuliro, kaanu, baalinga ku bulamu bw'ensi, idha qiila lahum, bwe baabeeranga bagambiddwako nti mugambe la ilaha illa Allah, teri asaanyi kusinzibwa okuggyako Allah, yastakbiruuna, beekuluntazanga ne beeyita abanene ne batasobola kugenda kusinza Allah. ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون. Wayaquuluuna, era baayogeranga ebigambo ebitali bya buvunaanyizibwa gamba nga ki? Ainna latariku alihatina, mazima ffe bwe mulaba tusobola okuleka bakatonda baffe, abalubaale baffe, emizimu gyaffe tusobola okugivaako, lishairin, olw'omusajja ono omutontomi omuyimbi obuyimbi, majunuunin, ng'ate sinakindi ayinza okuba nga yagwa dda neddalu. بل جاء بالحق وصدق المرسلين. Bal, nedda, beerabidde, jaa bilhaqi, omusajja oyo ye yajja n'amazima ge baali bavuluga nga bamuyita omulalu, wasaddaka almursalin, era omubaka oyo Muhammadi sallallahu alihi wasallama yali yakooneramu dda banna abaamusooka nti nabo baali ku mulimu gwe gumu ng'ogugwe. Yali abakakasiza ddala era ng'abamatira nti nabo baaliwo ne bakola omulimu gwe gumu nga ye gwaliko. إنكم لذائق العذاب الأليم. Innakum, mazima mmwe abeeyisizza mu ngeri eyo abalemeddeko mpakalasi okusinza ebintu ebitalina mutwe n'amagulu, ladhaiku ladhabi l alimu, mmwe mugenda okukombera ddala ku kibonerezo eky'obulumi. وما تجزون إلا ما كنتم تعملون. Wama tujizawuna, era temugenda kusasulibwa, illa, okuggyako, ma kuntum ta'maluun, ebyo bye mwakolanga bye tugenda okubasasula. إلا عباد الله المخلصين. Illa, okuggyako, ibadallahi, abaddu ba Allah, almukhlasin, abaali nga abatukuvu nga eddiini yaabwe bagikolera ddala ku lwa Allah nga tebatabiikirizaamu shiriki yenna. أولئك لهم رزق معلوم. Ulaika abantu abo lahum bagenda kufuna rizikun okugabirirwa ma'lumun nga bwe kimanyiddwa obulungi mu bitabo byonna ebyajja ku nsi kuno okuva eri Allah byabalagaanyisa okubeera nti agenda kubagabula engabula ey'ekitiibwa nga yejjana. Fawakihu bagenda okubeera mu matunda eyo mu jjana wahum mukramun ng'ate baweebwa ekitiibwa ekisinga bino ebitiibwa by'ensi. Fi jannaati na'im bagenda kuba mu jjana ez'ebyengeri ebitali bya kutukawo. Ala sururin nga bali ku bitanda mutakabilin boolekaganye bali mu kunyumya n'okubeera nga bali mu ggandaalo wamu n'ebintu ebibasanyusa. Yutaafu alayhim kugenda kwetooloozebwa kubo bika'sin obugiraasi min ma'inin obw'omwenge ogutafaanagana mwenge gwa ku nsi oguleetera omuntu okukyuka ku mutwe sinakindi n'okweyonoonera. Baydaa nga bweru tukutuku ladhatin lisharibin nga muwoomu eri oyo omunywi aba yeetaaze okunywa. لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون. لا فيها غول nga teguliimu kubeera nti omuntu alumizibwa omutwe wala hum anha yunzafun era tewali gamba nti abaligunywako baliwulira nga gubakyusizza ku ntegeera yaabwe. وعندهم قاصرات الطرف عين. وعندهم abali mu jjana bagenda kubeera nga balina qasiratu ttarfi abakyala abalina amaaso amakkakkamu iinun ng'ate bambi ebiiso binene bulungi. كأنهن بيض مكنون. كأنهن nga balinga baydun maknun nga balinga luulu ataliiko nfuufu eyaterekebwa obulungi. فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون bagenda kwolekera abamu bannaabwe babeere nga era nabo beebuuziganya nga balina bye beewuunaganya. قال قائل منهم إني كان لي قرين. قال قائل منهم omwogezi mu baligenda okuvaamu ekigambo mu bali mu jjana nga bali wakati mu kuwanyisiganya emboozi yaabwe bali mu ggandaalo banyumya agambye banne atya inni mazima nze kaana li qarinun nalina omukwano gwange yali nfanfe nga wa ku lusegere nga tuli ku bulamu bw'ensi. يقول أئنك لمن المصدقين. Yaquulu yaŋŋamba nga lunye ng'agamba atya ainnaka owange ggwe mukwano gwange mazima ddala lamina almusaddiqiin oli mubakakasa nti Muhammadi by'ayogera ge mazima oba obusiraamu butuufu. أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمدينون. أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما okakasiza ddala nti bwe tuliba tufudde ne tufuuka ettaka ne tufuuka amagumba ainna lamadiinuun nti mazima ddala tudda tuliddayo ku nsi ne tuzuukira tubeere nga tugenda kubalibwa. قال هل أنتم مطلعون. Qaala agenda kugamba hal antum muttali'un bannange bennyumya nabo musobola okusituka wano ne mukunukkiriza ne mulengera musobola okulengera omuntu oyo gwe mbanyumiza yali mukwano gwange mbalage gy'ali. فاطلع فرآه في سواء الجحيم. فاطلع bagenda kunuukiriza babeere nga baagala okumulaba faraahu era kituufu bagenda kumulaba في سواء ng'ali wakati الجحيم mu muliro jahim. قال تالله إن كدت لتردين. Qaala agenda kumugamba ng'amugamba ebigambo ate naye abiwulirize tallahi nkulayirira Allah eyankola inkitta kaabula kata musajja ggwe laturdiin onsuule mu bunnya bw'omuliro nga ggwe gy'oli eyo kubanga walinga oyagala nnyo okunterebula. ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين. ولولا نعمة ربي singa tekyali kyengera kya Katonda wange lakuntu min almuhdarin nange naalibadde mu bantu abasembezeddwa mu kifo ekiringa ekyo ekyakabi. أفما نحن بميتين. أفما نحن بميتين abange fe abali wano Mu jjana mulowooza tulifunayo okufa? Illa mawtatana al-ula wa ma nahnu bimu'azzabin. Illa okuggyako mawtatana al-ula, kufa kwaffe kuli okwasooka, ebyo byayita tekyaliyo kufa. Wama nahnu bimu'azzabin, ate tukakasiza ddala nti teriiyo kigambo kigenda kubeera nga tubonerezebwa. Eno teri bibonerezo, teri kufa, waliyo ssanyu na kujaganya. Inna hadha lahuwa al-fawzu al-azim. Inna hadha lahuwa al-fawzu al-azim, mazima okwo kuliba kwesiima kunene eri ali batuuse mu kifo ng'ekyo eky'ejjana. Limithli hadha falyamal al-amilun. Limithli hadha, eri ekifaananyi ng'ekyo kye twogedde, falyamal al-amilun, kirungi bakole abakola nga bakolerera kutuuka mu jjana. Adhalika khayrun nuzulan am shajaratu zaqqum. Adhalika khayru nuzulan, mwe mulaba obwo bwe bugenyi obusinga obulungi bwe twogedde. Am nandiki shajaratu zaqqum, bali abagenda okulya ku muti oguyitibwa zaqqum. Inna ja'alnaha fitnatan lil-zalimin. Inna amazima ffe ja'alnaha, twafuula omuti ogwo fitnatan, nga kigezo kyaffe, lil-zalimin, eri abalyazaamaanyi ku mateeka ga Allah. Kyali kigezo kinene nnyo ku lw'okubanga abatakkiriza era beeyongera obutakkiriza, kubanga mu magezi gaabwe tekijja omuti okubeera nti guli mu muliro ng'ate omuliro gwokya emiti, ate nga ffe tukikakasa nti gye guli ogujja okubeera ensonga y'ekimu ku bibonerezo bye bajja okusanga mu jahannama. Innaha shajaratun takhruju fi asli al-jahim. Lwaki Allah agambye nti innaha, omuti ogwo, shajaratun, muti ddala, takhruju, gufuluma tafurutu yagwo eri fi asli ljahim, mu ntobo eri kwansi y'omuliro jahimu gye gusimbye emirandira. Tal'uha ka'annahu ru'usu shayatin. Tal'uha, tal'uha, ebibala ebiriko oba eŋŋo zaakwo, ebibala ebiri mu ŋŋo ezo oba ebibala ebiri ku muti ogwo, ka'annahu, bifaananira ddala ru'usu shayatini, emitwe gya sitaani. Yadde omuntu sitaani nga togimanyi, naye buli lwe boogera ku sitaani otegeera ekintu ekibi. Allah subhanahu wa ta'ala kyagamba nti ebibala ebiri ku muti ogwo, bw'obanga tomanyi sayitaani, wadde nga mu bwongo obwo ekifaananyi kya sitaani kyekifaananyi ekibi ky'olina, kakasa nti ebibala byako biringa bw'olaba omutwe oba emitwe gya sayatini, nga sitaani zibadde awo emitwe gyazo. Allah subhanahu wa ta'ala bw'atyo bwe yafaanaanyiriza ebibala ebigenda okubeera ku muti ogwo, nga obunene bwabyo n'obubi bwabyo bufaananira ddala emitwe gya sayitaani. فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون. فإنهم, mazima abantu abo abawakanya omuti ogwo bagenda kwesanga batya? Laakiluuna minha, balina okulyako baagala tebaagala. Endyaki? Famaliuna, bagenda kujjuza minha, ku muti ogwo, lbutun, embuto zaabwe. Ogenda kulya nga ovaalira buvaalizi mpaka lubuto kujjula. Thumma inna lahum alayha lashawban min hamim. Thumma, oluvannyuma, inna lahum, bagenda kubeera ng'ate baweebwa, alaiha, ku ebyo bye balidde okuva ku muti guli, lashawban min hamim, bagenda kunywa kintabule ow'amazzi agookya ennyo ennyo ennyo. Thumma inna marji'ahum la ila al-jahim. Thumma, oluvannyuma, inna marji'ahum, mazima obuddo bwabwe, la ila al-jahim, ate bagenda kubeera nga bazzibwa mu jahim. Ng'alinga ategeeza nti bwe baliva baligendanga ne balya ku kibala, ate oluvannyuma lw'okulya ebibala by'omuti gwa zakkumi ne bagenda ate awali amazzi ne baganywa, ago ge bagenda okunywa nga nago bagesontera bwesontezi, nga baganywa olunywa olutaliiko kuwummuza, nga bateekayo obuteesi, bayiwayo buyiyi ng'ate amazzi gookya nnyo. Ate oluvannyuma lw'okumala okulya ku muti n'okunywa amazzi, ila ila aljahim, bagenda kuzzibwa eri omuliro jahim, ate guddemu gubeere nga gubabengeya. Innahum alfaw abaahum dallin. Innahum, mazima abantu abo ekibaleetedde embeera eyo, alfaw, baasanga ku nsi kuno abaahum, bakadde baabwe, daliina, nga baabula, nabo ne babula nga bakadde baabwe. Era omuntu si kyangu kumujja ku nnono zaabo bakadde be ze yasanga abakkiririzaamu, singa obeera ng'ogezezzaako okumukoowoola nti ekyo walikirese. Era omuntu okumugamba ave ku busamize abeere nga yeenywereza ku ddiini ya Allah, okisangamu obuzibu, kubanga lwaki emyoyo gyabwe gyakakasa nti kibaasangako bakadde baabwe kyekyo ekituufu. Fahum ala atharihim yuhrarun, bo ne beeyisa batya? Fahum, kale abantu abo abaliwo olwaleero b'osanzeewo, ala atharihim, ku nnono y'abakadde baabwe, yuhraun, kwe bagenda nga batambulira obutagivaako. Walaqad dalla qablahum aktharu al-awwalin, walaqad dalla qablahum, ate nga ffe tukimanyi nti baabula abaabasookawo, aktharu al-awwalin, ennamba yalinga nnene mu bantu abaatusooka okubaawo, nabo baabula kinene, era nga y'ensonga y'emu gye bawa nti tebasobola kuleka bya bakadde baabwe, tebasobola kuva ku byaffe, babeere nga bagoberera eddiini eno gy'olese okuva eri Allah. Walaqad arsalna fihim munzirin, walaqad arsalna fihim munzirin, n'abo ab'edda abaalinga tebakkiriza twabatumiranga ababaka baffe ababatiisa, naye nga buteerere balemeddeko, wabula ababaka ne bakola omulimu gwabwe, oluvannyuma lwa byonna abaagaananga baazikiriranga. Fanzur kayfa kana aqibatu almunzirin, fanzur, tunula olabe wamanye ebyafaayo, kaifa kana aqibatu almunzirin, yafaanananga etya enkomerero y'abo abaatiisibwanga ne bateddako. Amakulu nti baalinga bazikirira ne basaanawo, Allah n'ataasaamu abakkiriza. Illa ibadallahi almukhlasin, illa ibadallahi almukhlasin, okuggyako abaddu ba Allah abaali abalungi nga mu nsinza yaabwe tebatabiikirizaamu shiriki yenna. Walaqad naadaana nuuhun falanima almujibuun, walaqad naadaana nuuhun, mujjukire emabega mu gye nvudde w'ensi eno, Nuuhu yatulaajanira ng'atukoowoola, falanima almujibuun, tukukakasa nti baali balungi abaayanukula omulanga gwe, twagwanukula bulungi naye n'asiima. Allah subhanahu wa ta'ala bwe yazikiriza abantu ba Nuuhu oluvannyuma lw'okubakoowoola emyaka 95 nga tebakkiriza, beefudde bannampulira zziri ng'ebintu babisuula nkoto tebibakwatako, Nuuhu n'atukoowoola naffe ne tuyingirawo, ate era twayanukula mu nnyanukula ennungi. Wanajjaynaahu wa ahlahu min alkarbi alazim, wanajjaynaahu, twawonya Nuuhu, wa ahlahu, n'abantu be abaali bamukkiririzaamu, min alkarbi alazim, ne bawona ekizibu ekyaliwo ekinene eky'okuzikirira amataba, Allah bo n'abawonya bali ne basaanawo. Wajaalna dhurriyatahu humul baaqiin, wajaalna dhurriyatahu, twafuula bazzukulu ba Nuuhu, humul baaqiin, nga bo be baasigalawo. Nuuhu alayhi ssalaam yalina abaana nga Saam ne Haam ne Yafet. Abantu abo abasatu baali baana ba Nuuhu abazaalukukamu, ate abantu abalala ne tubeera nga tufuuse bangi. Kigambibwa nti omwana yali ayitibwa Saamu mu baana ba Nuuhu ye yavaamu ebika ng'ebya Farisi ne Ruumu ne Al-Arab. Ate omwana yali ayitibwa Yafet ye yavaamu Abaturuku wasakaliya wa Yajuj wa Majuj. Abo nabo bantu bamanyiddwa mu byafaayo by'ensi eno, mu byafaayo by'ensi eno. Ate omwana yali ayitibwa Ham ye yavaamu ffe Assudaani abaddugavu, walbarbara walqibti, n'abantu abawangaalira mu North Africa, abo baava mu mwana wa Nuuhu ayitibwa Ham. Allah subhanahu wa ta'ala bw'atyo bw'atubuulidde gyenvudde w'ensi eno nti Nuuhu alayhi ssalaam yatuuka ekiseera n'atulaajanira, ate naffe ne twanukula mu nnyanukula ennungi. Watarakna alayhi fil akhirin, watarakna alayhi fil akhirin, ne tumulekerawo okubeera nti anaayogerwangako kwabo abaliddawo oluvannyuma lwe, era ng'ekyafaayo kye kiribeera essomo eri abalijja. Salaamun ala nuuhin fil aalamiin, salaamun ala nuuhin fil aalamiin, abaliddawo balisabiranga emirembe gibeere ku Nuuh mu bitonde byonna, era tugamba Nuuhu alayhi ssalaam. Inna Inna kadhalika najzi almuhsinin. Inna kadhalika bwe kityo bwe kitera okubeera najzi almuhsinin, bwe tusasula abeeyisa obulungi, tubataasa abeeyisa obubi ate ne tubajjawo. Innahu min ibadina almu'minin. Innahu min ibadina almu'minin, mazima abantu abo abaataasibwa baali mu baddu baffe abalungi. Thumma aghraqna al-akharin. Thumma oluvannyuma ababi wabakola otya? Aghraqna, twabazikiriza n'amazzi. Al-akharin, abaaliwo abalala abaali abajeemu. Wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Wa inna min shi'atihi la Ibrahim, mu kisinde kye kimu ekya Nuuhu Ibrahimu mwe yatambulira nga naye yali ku mulimu gwe gumu ogwa da'wa. إذ جاء ربه بقلب سليم. إذ قال عبد إذ جاء ربه بقلب سليم, jjukira bwe yagenda eri Allah we subhanahu wa ta'ala n'omutima ogwali omulungi ogutaali mu shiriki yonna. Allah subhanahu wa ta'ala ng'omutima gwe yagutukuza n'abeera ng'akola kaweefube ku ebyo byokka Allah by'ayagala. إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون. إذ قال لأبيه, jjukira bwe yagambira kitaawe Ibrahimu oyo wa qawmihi, n'abantu baabaali bakkiririza mu nzikiriza ya kitaawe. Yatuuka ekiseera n'abagamba maatha ta'buduun, bakadde bange ki kino kye musinza ekitasaanidde kusinza awali Allah. Aifkan alihatan duna Allahi turidun. Yabanenya ng'abagamba nti aifkan alihatan, bakatonda ab'obufere, duna Allahi, be musinziza ne muleka Allah, turidun, be mwagala okubeera nga musinza ne muleka okusinza Allah, nga mutaddewo bakatonda ab'obulimba. Fama dhannukum birabbil alamin. Fama dhannukum birabbil alamin, mwina ndowooza ki ku Allah oyo omulezi w'ebitonde saabanyiigire. فنظر نظرة في النجوم. فنظر نظرة في النجوم, yatunula olutunalo lwe yatunula ku mmunyeenye ng'amaze okwogera ebigambo ebyo. فقال إني سقيم. Faqaala, n'agamba bakadde be inni saqiimu, nze ndi mulwadde, kubanga waatuuka olunaku ng'abantu bagenda ku lunaku lw'okusinza, naye n'abagamba nze sijja kugenda kusinza, ndi mulwadde, n'asigala ewaka. Naye nga mu nniya ye yalina obulwadde obw'abantu be okubeera nti bagaanye okukkiriza, n'agamba nti nja kukibakola nga bagenze, ŋŋende mu ssinzizo lyabwe gye batereka amasanamu gaabwe ngakola ekyajaga. Fatawallaw anhu mudbirin. Fatawallaw anhu mudbirin, kale baamuleka emabega bo ne bagenda bagende okusinza, ne bagenda. Allah subhanahu wa ta'ala atunyumiza nti ye baamulekeeko emabega bo ne bagenda ne bejjawo nga bulijjo. Faragha ila alihatihim faqala ala ta'kulun. Faragha ila alihatihim, kyava agenda eri bakatonda baabwe gye babateeka. Faqala, n'atandika okubabuuza ebibuuzo omwali kino, ala ta'kulun, baalo temulya. Ma lakum la tantiqun. Nga babuuza basirifu kubanga bibumbe bubumbe, ebibumbe ebyo bifaanaganirako ddala na buno bwe tulaba obufaananyi obubeera ku maduuka bwe bambaza engoye. Kizibu nnyo ne bw'oba okabuuzizza okubeera nti kakuddamu yadde kazungu. Ma lakum la tantiqun, ye mubadde ki be mbuuza abatasobola kunziramu temwatula. Faragha alayhim darban bilyamin. Faragha alayhim darban, kyava abakyukira n'atandika okubasaayasa bilyamin, n'omukono gwe ogw'amaanyi ogwa ddyo ng'ayasa limu ku limu. Fa aqbalu ilayhi yaziffuun. Fa aqbalu ilayhi yaziffuun, bwe bajja nga bamaze okutereera batuuse ne balaba nga abakatonda bonna bamaze okwasibwayasibwa nga bw'atunyumiza mu aya endala. Yabatemaatema ne bafuuka obulere. Oluvannyuma embazzi n'agissamu eri essanamu eddene. Bamubuuza nti ani yakoze kino? Abagamba nti si nze, n'asonga kuli katonda eddene lye baali basinza mu ntegeera yaabwe. Bwe baamala ne bagamba fa akbar ilaihi, ne bagamba omwana oyo mumuleete, yazifuuna mu bwangu wano asalibwe omusango ogw'okubeera nti ateekebwa ku muliro. Qala ata'buduna ma tanhitun. Qaala n'agamba ataabuduuna ma tanhituun, yadde munnenya naye nange mbanenya, muyinza mutya okusinza ebintu bye mwekoledde n'emikono gyammwe mu mayinja oba mu miti mu mbaawo oba mu golodi ne ffeeza nga mmwe mubyekoledde ate ne mubisinza? Ekyo kyamagezi. Wallahu khalaqakum wama ta'maluun. Wallahu khalaqakum, ng'ate eriyo ayitibwa Allah yabatonda, wama ta'maluuna, byonna bye mukola ng'ate yajja okubibabalako. Mubadde ki abatasobola kubeera ng'obwongo bwammwe butuuka ku ddaala ery'okutegeera ng'eryo? Qaalu bnuu lahu bunyanan faalquuhu fil jahiim. Qaalu, baagamba nga balaba omwana naye avudde mu mbeera, atandise okubagamba poyinti eziyingira mu mutima. Ubnu lahu bunyanan, tumuzimbire omuzimbo, nga bategeeza ntumukuŋŋaanyize enkwe ez'enkama ekizimbe. Alquuhu, mumusuulemu nga mumaze okukikuma omuliro gumaze okukwata. Fil jahiim, mu muliro ogwo ogulabika nti gwali gufuuse gwa kitalo mu kwaka. Era bwe kyali baamusuula mu muliro nga bw'ayogera mu aya endala, naye Ibrahimu Allah subhanahu wa ta'ala yamutaasa ng'agambye omuliro, ya naaru, muliro gwe, kuuni bardan wa salaama, mbeera omunnyogovu ow'emirembe ala Ibrahim. Ibrahimu yatuuka ekiseera n'ava mu muliro ng'atambula ng'engoye z'ennamu n'enviiri ze yadde talinaako waasiridde, era ne kitasobola kubalaga nti yalina amaanyi ag'enjawulo. فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين. فأرادوا به كيدا, baayagala okumusalira enkwe ezimuli awo. فجعلناهم الأسفلين, ne tubafuula abawansi, enkwe zaabwe zaagwa butaka. وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين. Waqaala, n'abagamba nti ebyo byonna mubinkola, naye mbategeeza yadde mugaanye okukkiriza, wadde nga n'omuliro gwammwe ngusumattuse, naye yadde mugaanye okukkiriza, nze nsigala nnemeddeko ng'abagamba nti inni dhahibun ila rabbi, nze nja kutuuka ekiseera ŋŋende gye nnaasinziza Katonda wange. Sayahadini, ajja kunnuŋŋamya, ebyo byonna gye nnaaba nkutte nja kusangayo emirembe, sobole okusinza Katonda wange nga sibalabako wano nga musinza ebyawongo. Rabbi habli min as-salihin. Rabbi, n'alaajanira Allah Katonda wange, habli min as-salihin, nga bira nsobole okubeera mu bantu abalongoofu b'oyagala. Fabasharnahu bighulamin halim. Fabasharnahu, twamusanyusa ne tumuwa amawulire ag'essanyu ng'amaze okutuuka gy'alaze ng'ebiseera biyiseewo. Bigulamin halimin, nti ajja kuzaala omwana ow'ekisa ate alina amagezi amazibu. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Falamma balaga maahu saaya, bwe yamala omwana gw'azadde okutuuka mu myaka egyo omwana w'abeera ng'asobola okutambulirako ne mukadde we, qaala, n'amugamba omwana w'oyo omulungi, ya bunayya, kaana kange, inni, mazima nze nga kitaawo, aba, ndaba, filmanaami, bwe mba nga neebase ekiro mu kirooto nkutunuulira nga nkulaba, anni azbahuka, nga bandagira okukusala, era ddala mu butuufu nga nkutaddeko ekiso nkusala. Fanzuru, njagala otunule mu nsonga eyo n'obwegendereza, maatha atara, ki ky'oyinza okulabawo mbuulire. Qaala, omwana n'agamba, ya abati, taata, yali Ismaila alaihi ssalaamu azaalibwa omukyala Hajara, n'amugamba, ya abati, taata, ifaal ma tu'maru, oli waddembe okukola kyonna ekiba kikulagiddwa, kubanga nkimanyi endooto z'abannabbi ddala buba bubaka. Satajiduni insha Allah, nange olinsanga ng'obadde otandise okukola omulimu gwogwo, Allah bw'aliba ayagadde, mina sabirin, nga ndi musajja mu basajja ab'obuvumu abagumiikiriza. Falamma aslama watallahu liljabin. Ekiseera bwe kyatuuka taata n'ayagala okusala omwana, Allah atugamba falamma aslama, bonna bwe bamala okubeera nga bagyemulukukidde ekiragiro kya Allah ne beewaayo, watallahu liljabini, n'abeera ng'amuwunzikidde ku feesi ye nga tayagala musala ng'amutunuulidde. Biki ebyaddirira? Wanadainahu an ya Ibrahim. Wanadainahu, twamukoowola nti Ibulayimu, ayya Iburahimu, wange Ibulayimu, ky'okoze kimala n'obumalirivu bw'otulaze n'omwana bwe bw'obwo tukkiriza. Qad saddaqta ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin. Qad saddaqta ru'ya, okakasizza era amazima endooto yo gitadde mu nkola. Inna kadhalika najzi al-muhsinin, mazima ddala bwe tutyo naffe bwe tujja okusasula abakola emirimu emirungi. Inna hadha lahuwa al-bala'u al-mubin. Inna haadha lahuwa albalaau lmubin, mazima ddala mmwe tubabuulira ng'abazadde kituufu eyo testi yali y'amaanyi ya nkukunala eyalaga obukkiriza bw'omusajja oyo, eyalaga obumalirivu bw'omwana oyo mu bukkiriza. Wafadainahu bidibhin azim, wafadainahu twamununula bidibihin azim, n'enjiji ennene Allah subhanahu wa ta'ala gye yamuleetera okuva mu jjana abeere ng'asalamu enjiji eyo mu kifo ky'okusala omwana. Naye era sitaani nga bwe mugimanyi nti bulijjo ekola duplicate mu bigambo bya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ensala y'omwana yagijjawo ye n'abeera ng'ataddewo endiga mu kifo ky'okusala omwana. Era saitaani n'ereka ng'ereseewo olujegere nti buli ayagala okubeera nga afuna obugagga ye anaasalanga baana. Kyetuva tulaba abaana baffe olwaleero basalibwa nga sitaani eyo ye layini yaayo ye yasigala ng'eyokyezza mu ekyo n'esigala ng'ekireseewo, so ng'ate kyali kyakulagirako obuyinza bwa Allah era omuddu we. Allah asaasira abaana baffe abasalibwa abasajja abalogo, abasalibwa abasajja bakaggwa ensonyi. Allah subhanahu wa ta'ala asonyiwe abaana abatalina ayamba. Ne bakwata omusajja nga yasaze omwana naye n'otawulira byakomekkerezeddwa bitya. Allah subhanahu wa ta'ala tusaba abantu baffe abateekemu omutima ogw'ekisa. Watarakna alayhi fil akhirin, watarakna alayhi fil akhirin, ekyo twakireka nga ku ye asigale ng'ayogerwako n'abaliddawo nga ye avuddewo nga bamwogerako batya. Salaamun ala Ibrahim, salaamun ala Ibrahim, buli anaamwogerangako nga amusabira mirembe. Era tugamba nti Ibrahimu alayhi ssalaam, emirembe gya Allah gibeere ku ye. Kadhalika najzi almuhsinin, kadhalika bwe kityo najizi bwe tusasula almuhsinin, abeeyisa obulungi. Eyo ye nsasula yaffe bwetyo bwe tubasasula. Innahu min ibadina almu'minin, innahu mazima min ibadina almu'minin, yali mu baddu baffe abakkiriza abalungi. Wabasharnahu biishaqa nabiyyan min assalihin, wabasharnahu ebiseera bwe byagenda biyita ne tumuwa amawulire amalala ag'essanyu eri mukyala we Saara Ishaaka nti ajja kuzaala omwana ayitibwa Ishaaka, nabiyyan abeere nabbi, min assalihin, ate naye abeere mu bantu abalungi. Wabarakna alayhi wa ala Ishaaq wa min dhurriyyatihima muhsinun wa zalimun li nafsihi mubin. Wabarakna alayhi, twamuteekako emikisa gyaffe, wa ala Ishaaka, ne ku mutabani we Ishaaka, wa min dhurriyyatihima, ne mu zzadde lyabwe, muhsinun, mwalimu abakola obulungi, so nga wa zalimun li nafsihi mubin, ate ne muvaamu n'oyo asobola okulyaza amaanyi za ddala omwoyo gwe olulyaza amaanyi olw'enkukunala, nga ddala mu butuufu by'okusaala n'okusiiba ne zaka ne hijja tabifaako. Walaqad mananna ala Musa wa Harun, walakad mananna ala Musa wa Harun, era jjukira bwe twateeka ekyengera kyaffe ku Musa ne Harun. Wanajjaynahuma wa qawmahuma min alkarbi alazim, wanajjaynahuma, twabawonya, wa qawmahuma, n'abantu baabwe abaali babakkiriza, min alkarbi alazim, mu kizibu ekyali ekinene eky'okubeera nti nno Firaawo yali ayagala bbalyawo. Wanasarnahum fakanuu humul ghalibin, wanasarnahum, twabataasa nga tubagambye nti musomoke ennyanja, fakanuu humul ghalibin, byagenda okuwunzika era nga be bali waggulu abawangudde batudde omulabe ku nfeete. Wa ataynahuma alkitaba almustabin, wa ataynahuma alkitaba, twabawa ekitabo almustabin ekyali kinnyonnyola ekirungi n'ekibi, era ne basobola okubeera nga bategeera biki Allah by'ayagala, biki Allah by'atayagala. Wa hadaynahuma as-sirata almustaqim, wahadainahuma sirata almustaqim, ne tubaluŋŋamya mu kkubo eryali eggolokofu, ne babeera nga bantu balungi gye tuli. Watarakna alayhima fil akhirin, watarakna alayhima fil akhirin, ne tukireka nga kinaabanga gye bali okwogerwako obulungi kw'abo abaliddawo. Era kyetuva tugamba nti salaamun ala Musa wa Harun, salaamun ala Musa wa Harun, emirembe gibeere ku Musa ne Harun. Bwe tuboogerako ne tugamba alayhima assalaam, emirembe gya Allah gibeere ku bantu ababiri abo. Inna kadhalika, inna kadhalika najzi almuhsinin, inna kadhalika najzi almuhsinin, bwe tujja kusasula abeeyisa obulungi nga basumattuka ebizibu, ate abeeyisa obubi ebizibu baffe biba bizze tebasobola kubeera nga babisumattuka. Innahuma min ibadina almu'minin, Innahuma min ibadina almu'minin, abo nabo baali mu baddu baffe abaali abakkiriza abeeyisa obulungi. Wa inna Ilyasa lamina almursalin, wa inna Ilyasa, tejjukira nabbi Ilyasa, lamina almursalin, era yali mu batume baffe be twatuma okujja eri abantu babeere nga babatambuliza ku mugendo gwa Allah. Idh qala liqawmihi ala tattaqun, idh qala liqawmihi, jjukira bwe yagamba abantu be, ala tattaquuna, abange temutye Allah, mulituusa ddi nga musinza ebitajja nsa. Atad'uuna ba'lan wa tadharuuna ahsana alkhaliqin, atad'uuna ba'lan, musazeewo okusinza essanamu eriyitibwa Ba'la, wa tadharuuna ahsana alkhaliqin, ne muleka Allah subhanahu wa ta'ala asinga obulungi omutonzi yabatonda. Allah rabbakum wa rabba abaikum alawwalin, Allahu rabbakum, Allah gwe mbagamba omulezi wammwe, wa rabba abaikum alawwalin, era nga ye mulezi w'abakitammwe abo abasooka okubaawo nga temunnabaawo. Fakazzabuuhu fa innahum lamuhdarun, fakazzabuuhu, baamulimbisa ne bagaana okukkiriziganya naye, fa innahum lamuhdarun, abantu abo tukkakasa tugenda kubasembeza awali omuliro era bagenda kugubeeramu emirembe n'ennaku. Illa ibadallahi almukhlasin, illa okuggyako ate ibadallahi, abaddu ba Allah abaali abakkiriza, almukhlasin, abaali basazeewo okusinza Allah nga tebamugattako kintu kirala kyonna, bo bagenda kuwona omuliro bayingire ejjana. Watarakna alayhi fil akhirin, watarakna alayhi, ekyo twakimulekera nga kijja kubeera ku ye, fil akhirin, kibeere kyafaayo ku abo abaliddawo babeere nga bajjanga kumusabira. Salaamun ala Ilyasin, bagambye nti salaamun ala Ilyasin, emirembe gibeere ku nabbi wa Allah Ilyas. Inna kadhalika najzi almuhsinin, inna kadhalika najzi almuhsinin, bwe tutyo bwe tusasula abeeyisa obulungi. Innahu min ibadina almu'minin, innahu min ibadina almu'minin, mazima ddala yali mu baddu baffe abalungi abakkiriza. Wa inna Lutan lamina almursalin, wa inna Lutan, mazima nabbi Lutu alayhi ssalaamu yalina omulimu gwo omunene nnyo ogukomyewo olwaleero ensangi zino mu ggwanga lyaffe ne mu mawanga amalala gw'abantu baabaali ebisiyaga, tulabe Allah yabatambuza atya. Nabbi Lutu agambye, Allah atunyumiza nabbi Lutu, wa inna Lutan, mazima Lutu lamina almursalina, yali mu batume baffe. Idh najjaynaahu wa ahlahu ajma'in, idh najjaynaahu, mujjukire bwe twamusumattusa n'awona, wa ahlahu, n'abantu be abaali abalungi, ajma'in, bonna ne bawona. Illa ajuzan fil ghabirin, illa okuggyako ajuzan, mukyala we yali omukulu omukadde nakkadde owawaka eyali afumba, fil ghabirin, Allah yali amuteeka mu abo abagenda okubeera nga bazikirira mu kukyusakyusa kw'ettaka, ensi yafuulibwa upside down, n'abeera ng'alugendeddemu. Thumma dammarna al-akharin, thumma oluvannyuma dammarna al-akharin, abaasigalawo abatali mu kyalo oyo nga bajeemu bonna twababetenka ne tubamalawo. Wa innakum latamurruuna alayhim musbihina, wa innakum latamurruuna alayhim, mwe abawarabu mukimanyi bulungi buli lunaku muyita ku bantu abo ekyalo kyabwe mukiyitako nga mugenda okusuubula, musbihina, enkya n'eggulo muyitawo ne mulaba ekyayo ekyo bwe twakikola. Wabillayli afala ta'qilun, wabillayli, n'ekiro bwe kityo muyitawo akawungeezi, ekiro n'emisana, afala ta'qilun, temusobola kuba na magezi kwebuulirira nti ebisiyaga tubireke kubanga tuyita awantu awo Allah we yassa obusungu bwe ng'azikiriza abantu abaali nga bali ebisiyaga. Wa inna Yunusa lamina almursalin, wa inna Yunusa, no mazima mujjukire omuddu waffe, era mujjukire omuddu waffe Yunus, lamina almursalin, yali mu batume baffe. Allah subhanahu wa ta'ala naye yali yamutuba mu kibuga ekyali kiyitibwa Nainawa. Allah subhanahu wa ta'ala bw'amala okumuwanga nabbi, abantu ne bagaanwa, n'abeera nga anyiiga olw'abantu okugaana okukkiriza, n'asalawo okulinnya eryato awaŋŋanguke. Idh abaqa ila alfulki almashhun, idh abaqa, jjukira bwe yagenda ila alfulki, n'alinnya eryato almashhun, eryali likubyeko obugule. Fasahama fakana min almudhadin, fasahama, ne batuuka okkuba akalulu ng'eryato ly'ekyanzaani gwe basuula mu mazzi, fakana, n'abeera min almudhadin, ng'akalulu kamulyawo nga yawanguddwa yalina okukka mu mazzi. Faltaqamahu alhuutu wa huwa mulim, faltaqamahu alhuutu, ekyennyanja ne kibeera nga kimumira. Bwe baamusuula mu mazzi wahuwa muliimun, nga naye aliko okunenyezebwa kwa Allah olw'okubeera nti yeekyawa n'adduka daawa n'ava mu kibuga kye Nayinawa abeere ng'asenguka avire abatakkiriza. فلولا أنه كان من المسبحين falawula annahu kaana min almusabbihin, singa omusajja oyo mazima ddala teyali mu batutendereza ekiro n'emisana, nga bwe yatugamba mu aya endala nti yagambanga la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azzalimin, singa ekigambo ekyo yali takyogera lunye للبث في بطنه إلى يوم يبعثون lalabisa fi batnihi, yaliwangaalidde mu lubuto bw'ekyennyanja ekyo ila yaumi yubathun, okutuusa ku lunaku ensi eno abantu lwe bagenda okuzuukizibwa. فنبذناه بالعراء وهو سقيم fanabadnaahu, naye olw'okukyogera twamusesema ekyennyanja ne kimusesema bilarai, ne kimusesema awaali ekyererezi ku lubalama lw'ennyanja, wahuwa sakiimun, nga ddala mu butuufu omubiri mugonvu mulwadde. وأنبتنا عليه شجرة من يقطين waambatna alaihi, ne tumumerezaawo we yali asesemeddwa ekyennyanja shajaratan min yakutiin, omuti gw'ekiryo, n'abeera nga yejjanjabisa ebikoola, n'abeera nga yejjanjabisa ebiryo. Era batugamba ensangi zino nti ensujju kintu kyamaanyi nnyo eri obulamu bw'abantu, nga Allah subhanahu wa taala wano bw'akitulaze. وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون wa arsalnaahu ila miati alfin, ddaba bwe twamusindika n'addayo mu kitundu kye Nayinawa gye yali adduse, abantu abaali bawerera ddala 110,000 aw yaziiduuna oba n'okusobamu. فآمنوا فمتعناهم إلى حين Allah n'akimukolera fa amanu, bonna ne bakkiriza, wamattanaahum, ne tubawa obulamu obulimu okweyagala ila hin, paka buli omu yamalangako ekisanja kye n'agenda eri Allah asobole okumubala. فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون fastaftihim, twagala obatubuulize alirabbika albanaat, Katonda wammwe y'alina abaana abawala, ye azaala bawala nga bwe bagambanga nti bamalayika bawala ba Katonda. أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون am lahumul banuun, nandiki bo balina abaana abalenzi nga bo banaazaala nga balenzi, Allah y'abeere ng'azaala bawala. Allah atugambye nti babuuze oba ddala bakiinako obwino obw'enkukunala bakisindeko engalo. Am nandiki khalakna almalaikata inaasan, bagamba twakola bamalayika nga bawala baffe, wahum shahidun, nga ddala mu butuufu nabo baaliwo nga bajulizi. ألا إنهم من إفكهم ليقولون ala baalo innahum, abantu abo mazima ddala min ifkihim, mu bufere bwabwe layakulun, balina kwogera batyo. ولد الله وإنهم لكاذبون walada Allah, nga bagamba nti Katonda yazaala, Allah tazaalanga, wa innahum lakadibun, abantu abo bafere ddala era balimba. أصطفى البنات على البنين asafa albanaati ala albanin, Allah yasalawo abeere nga ye yezza abaana abawala mwe abawa abaana abalenzi. ما لكم كيف تحكمون maalakum, ye mwabadde kimmwe, kaifa tahkumuun, okulamula kwammwe mulamula mutya. أفلا تذكرون afala tadhakkarun, temusobola kwebuulirira nti Allah buli kyakola akola kikole, tazaala buzaazi, talina mukazi, talina mwana. أم لكم سلطان مبين am lahum sultaanun mubin, nandiki abantu abo boogera nga balina ensonga erimu omulamwa enkukunavu gye bayinza okuyimirizaawo nti tusinzidde ku kino na kino tusobole okwogera bwe tutyo. فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين faatu bikitaabikum, mundeetere ekitabo kyammwe omuva bye mwogera, in kuntum sadiqin, bwe muba nga temwogera mazima. وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون wajaaluu, baabo batandise okuteekawo bainahu, wakati wa Allah, wa baina aljinnati, ne wakati w'amajinni, nasaban, olulyo. Walakad alimat aljinnatu, ng'ate amajinni go gakimanya dda amajeemu nti innahum lamuhdarun, mazima ddala gagenda kusembezebwa wali Allah subhanahu wa ta'ala agateeke mu muliro gabeere nga gabengeya. Allah subhanahu wa ta'ala tazaalangira, talina buko. Allah subhanahu wa ta'ala atunyumiza nti abantu abatakkiriza balowooza nti Allah subhanahu wa ta'ala Yalina wakati we ne wakati w'amajinni enkwatagana. Abubakar radiyallahu anhu lumu yababuuza, hadisi zitunnyonnyola nti iz sa'alahum Abubakar, balina endowooza egamba mu ngeri zaabwe nti azhara Allahu ta'ala ila aljinni, Allah alina obuko wakati we ne wakati w'amajinni. Fatazawaja sirwat aljinni, alina ejjinni ekikyala lye yawasa eriyitibwa sarwat. Idh sa'alahum Abubakar, yababuuza Abubakari, man ummahatul malaika, mwabaga nti Katonda yazaala abaana abawala nga be bamalayika ani nnyaabwe, bamaama baabwe be baliwa? Faqaalu, ne bagamba sirwatul jinni, be amajinni agayitibwa sirwat. Allah n'agamba nti Allahu akbar, walakad alimatil jinnu, amajinni gakimanyi bulungi okuva edda, innahum la muhdarun, bitonde ebigenda okusembezebwa awali omuliro singa biribeera nga bijeemu. Subhanallahi amma yasifun. Subhanallah, erinnya lya Allah litukuzibwe, amma yasifun, tulyawule tulijjeko oyo wolokoso gwe bawolokosa abatamutegeera ku ye. Illa ibadallahi almukhlasin. Illa ibadallahi almukhlasin, okuggyako abaddu ba Allah abalongoofu. Allah agenda kubaddiramu abatalina shiriki yenna, abalifa nga beenenya byonna ebikwatagana ne shiriki. فإنكم وما تعبدون. فإنكم مزمام وما تعبدون نبي musinza. ما أنتم عليه بفاتنين. Ma antum alayhi bifatinin, temugenda kusobola kubadduba nga abalongoofu kubakema, bagenda kusigala nga bayimiridde ku nsonga entuufu. Mmwe abasinza ebyawongo olubaale n'emizimu misambwa temusobola. Ma antum, temugenda kusobola alayhi, ku muddu wange, bifatinin, okumuteeka mu kikemo abeere ng'asala eddiiro asinze ebyammwe. Illa man huwa salil jahim. Wabula illa okuggyako oyo gwe muliwangula, man huwa salil jahim, oyo eyamala edda okukakasibwa nti agenda kubeera ng'asonsekebwa mu muliro jahim, oyo mulimuwangula. Naye atagenda kubeera ng'asonsekebwa mu muliro jahim nga namuwandiika mubamujjana, ekyo buteerere muliba nga musiwa nsaano ku mazzi, temugenda kumusobola kumuwangula, mumuteeke mu bitemo by'okusamira. Wama minna illa lahu maqamun ma'lum. Wama minna, ne waffe teri illa okuggyako lahu maqaamun ma'lum, nga buli omu mu bamalayika baffe alina ekifo ekimanyiddwa nti awo waasinziza era waakolera ibaada ze. Wa inna lanahnu saffun. Wa inna lanahnu saffun, mazima ffe ene waffe mu bamalayika eriyo bamalayika abasinza Allah nga bali mu nnyiriri, nga tuli muki mu nnyiriri, naffe yensinza era byayagala bikolebwe mu nsi tubikola nga bwe bikolebwa mu ggulu. Wa inna lanahnu almusabbihun. Wa inna lanahnu almusabbihun, ne waffe eriyo okutendereza era naffe nga bwe tukola mu kutendereza, tutendereza Allah nga tumunaazaako nga tumutukuza buli kyonna ekitasaanidde kubeera nga kimugattibwako. Wa in kaanu la yaquluun, newankubadde nga waliwo aboogera ebintu ebitajjansa, naye ffe tusigala nga Allah subhanahu wa taala tumutendereza n'ebyo by'ayagala. Era batera okugamba Abawarabu, law anna indana dhikran, singa naffe twali tufuna ekitabo min al awwalin, nga bannaffe abaasooka kyali tuyambye. Lwaki? Lakunna, twalibadde ibadallahi almukhlasin, abaddu ba Allah abalungi. Beegombanga bwe balabanga Abayahudi n'Abanaswara nga balina ebitabo, nga Abawarabu beegomba nti naffe twalibadde nga tuli bulungi nnyo nga bannaffe era kumpi n'okubasinga, naye ekitabo bwe kyajja bakkiriza nedda. Fakafaru bihi, baawakanya ekitabo, fasawfa ya'lamuun, naye akadde kalituuka ne bategeera. Walaqad sabaqat kalimatuna liibadina almursalin. Walakad sabakat kalimatuna, ekigambo kyaffe kyaggwa dda n'ekkalaamu n'ekala, bwino yakala dda, kigambo kyaffe kyaggwa mu byawandiikwa liibadina almursalin, eri abaddu baffe bonna be tulituma ku nsi kuno okujja okusomesa eddiini yaffe. Kigambo kigamba kitya? Innahum lahumul mansurun. Innahum lahumul mansurun, mazima bo be b'okutaasibwa kibe ki yagalagaana, be bajja okuwangula abanaabeera nga bagwisanya nabo oba babisanya nabo, bo baakuwangulwa. Wa inna jundana lahumul ghalibun. Wa Wa inna jundana amazima amagye gaffe lahumul ghalibun, ge gajja okufuna obuwanguzi obwa nnamaddala. Era kyovulaba eddiini ya Allah ne bw'obeera ng'oyagadde ogituulira yeevaayo, amazima tegatuulirwa. Yagamba kul jaa al haqu wa zahaka al batil, bagamba amazima gazze, obukyamu bulina okusaanawo. Inna al batila kaana zahuuka, okuva edda obukyamu bwo bwajjanga busaanawo ng'amazima gasembedde. Twakiraba nti okutayirira kyali kimanyiddwa nga kyabasiraamu bokka, naye Allah akibataddeko kifuba ddembe. Nabwe kityo n'ebintu ebirala bijja kujja mpola mpola mpola. Allah agambye abatume baffe balina okuwangula, oyagala oba toyagala. Fatawalla anhum, bwe batunuulire butunuulizi baveeko hatta hiin, okutuusa buli omu lwalituusa akaseera ke akasenguka. Wa absirhum, bateekeko abiri, baleke beeyisinga bwe baagala. Fasawufa yubsirun, akaseera akalituuka ne balagibwa ebyo bye baali batasuubira nti bijja kulabibwa babirabe. Afabiadhabina yastajilun, ebibonerezo byaffe bye basaba bibajjire wano ku nsi mu bwangu. Nga basabye kinene, kubanga baatuuka okugamba nti bw'abanga Muhammadi g'asomesa mazima, Allah kale asindike ebibonerezo nga biva mu ggulu bituyiikire. Allah n'agamba ebibonerezo byaffe bimusaba okubajjira amangu nga muli basiru bazibu. فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين. فإذا نزل بساحتهم, naye bwe biribanga bisse mu nzija zaabwe, fasaa sabaahu lmundharin, galiba makya mabi nnyo eri abaatiisibwa ne bagaana okweddako. وتول عنهم حتى حين, watawalla anhum, batunuulire ng'atabalaba, hatta hiin, okutuusa buli omu lw'anaamalako olubimbi lwe. وأبصر فسوف يبصرون. Wa absir, gwe sigala ng'olaba ng'otambula ogenda mu maaso. Fasawufa yubsiruuna, akadde kalituuka ne bategeera, ne balaba ne bategeera nti mu butuufu bye baali abakyamu. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. Subhana rabbika, erinnya ly'omulezi wa Allah subhanahu wa ta'ala litendereze era olitukuze. Rabbil izzati, Allah oyo nnyini maanyi atawangulwa. Amma yasifuun, oleke okuliteekako ebyo bano abasamwasamwa gye balokompoka nabyo nga bagenda babisiiga ku Allah mu ngeri y'obutamanya. وسلام على المرسلين. Wasalaamun ala almursalin, emirembe mugisabire nga ababaka baffe. Era bwe tuboogerako ne tugamba nti alaihi ssalam. والحمد لله رب العالمين. Walhamdulillahi rabbil alamin, Allah yeebazibwe oyo omulezi w'ebitonde byonna. Subhanaka allahumma wabihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salaamun ala almursalina, walhamdulillahi rabbil alamin.